Sabbiiti ewedde ekibiina ki National Unity Platform mu kibuga Masaka kyatandika enteekateeka ez'okuwandiisa bannakibiina era enteekateeka eno ebadde ejjumbiddwa kyokka wakati nga bannakibiina beewandiisa ate enteekateeka eno esanze okusoomoozebwa olwa bannakibiina abawerako obutaba na ndagamuntu ng'abasinga obungi bazisinga dda mbawozi b'ensimbi. Ng'abantu baasinga endagamuntu okusobola okufuna school fees, okusobola okufuna sukaali ne kituyisa bubi nnyo era y'ensonga kitwongedde amaanyi okulwana ennyo okulaba nti abantu abo tubajja mu mbeera gye balimu. Omukwanaganya w'NUP mu Gweta Masaka Charles Kirumira agamba nti abo bonna abasinga ndagamuntu zaabwe mbawozi b'ensimbi balina okugenda okwokesaamu era bakkiriziddwa okuleeta obukonge ku beewandiisiza nga bwe balinda ndagamuntu. Baleete photocopy eziraga nti nno balina national ID. Abalala tugenda bayamba nga tusaakinga nini namba zaabwe ku ssimu tusobole okubawa national tusobole okubawa membership card. Ab'NUP era Akayi nga bakulembeddwa mu Patrick Luwaga bagamba nti babadde babajeregajerega olw'obutaba na bukiiko bwa wansi era bategeezezza nti enteekateeka eno egenda kubayamba okunyweza emirandira gy'ekibiina. Tugenda kuba ne ba members 15 nga balina n'obukiiko bwabwe ebifo 7 be members be bakulembeze 43 ku buli kyalo. Nga tetuba na bakuumi gweesiga naye kati kituwadde omukisa nti buli gombolola tugenda kufunayo abakulembeze betugenda okutegeeza n'okubangula. Waliwo ne bamemba abapya abeegasse mu kibiina kya NUP nga muno mwe muli ne ssentebe wa DP Akayi Charles Muliira era ategeezezza nga bw'ayabulidde DP oluvannyuma lw'okukizuula nti terina mulamwa. Ngenza okulaba nga Democratic Party tekyalina mulamwa nendaba nga NUP eno erina omulamwa kyekibiina ekiri ekyobuvunaanyizibwa neŋŋamba kanneegatte ku kibiina kino. Mu ngeri y'emu abavunaanyizibwa ku by'okulonda mu NUP mu disitulikiti y'Empigi batongozza enteekateeka ez'okuwandiisa bannakibiina kyabwe. Martin Ssejjemba akulira ebyokulonda mu kibiina ky'NUP alambuludde ku nteekateeka bwe zitambudde. Temubeera na kimu kunge bamemba bagenda okusalawo baani abagenzi ebibuuzo by'ekitundu bigenda okuva kukwataganya ku ki n'ekibiina. Bano era basabye abalonzi okubeera n'empisa beeweeyo ku lw'enkulaakulana y'ekibiina kyabwe. Era wingi yaffe ekibiina kye tulina nga ba People Power ekya National Unity Platform tuteekwa okukikozesa okuŋŋaanya obuwagizi bwa bannayuganda bonna okubukozesa okulabika okubeera nga tununula eggwanga tutereeza ebizibu byonna. Tulekeraawo okutwala ekigambo ssente buli azze okwesimbawo ab'NUP mwe musookayo sijja kutamanya wano nakigatadde kuba ndi mukambwe kwekyo naye abamu bakansala abange n'omulaba nga ali ku mugongo yakoze structure naye agamba wa NUP. Ate mu disitulikiti y'e Mubende naye enteekateeka ez'okuwandiisa bannakibiina kya NUP zitongozeddwa. Bano bakubiriziddwa okugondera emitendera gyonna egiteereddwawo okufuuka bannakibiina abajjuvu. Okuwandiisa bammemba ba National Unity Platform wane Mubende sofa embeera eraga kutambula bulungi nnyo era nsuubira bunaazibira tujja kuba tulina data awerako. Jangu weewandiise mu Red Book osobole okubeera ng'ofuuka memba omujjuvu. Kakati omukulembeze